tebagamba nti musimbe ebitooke njagala okulaba garden ya mmeeya mpaka babisimba ng'ebimuli bwe kuteekamu ebimuli musimbe ebitooke kati nkuteekayo okulaga nti omwana yandibadde alina kyasobola okukola ki abaana be tuyina amamaliza P7 nga talina kyasobola kukola ebasinga obungi naye kati kansireyo ku nsonga eri eya insecurity nabadde nkuleetera ki ekireeta insecurity yes digging the background yes yes abaana obutasoma naye nga nakyo oluusi kiva ku poverty omwana omwagazisuza okusoma nze ngenda kuwa examples we nsobodde okulaba nti nyamba omwana okuba nti abeera ku ssomero nakwatagana n'abazungu babeeta basewa sewa nemanya bali kenya ne bajja uganda nga balina gwe bagala okukwatagana ne banoonya nze ne bagamba mwebale nnyo kubanga abaana babadde tebalina kwagala kwa kusoma abaana badropinga out ne bagamba twagala tuinkurizinge omuwendo gw'abaana ku ssomero nesuka nenoonya essomero eri baliyita uganda youth aid nga lina ba opening 12 nga liko n'abaana abalala nga 15 be baana 4 binamu ataano otegera bulungi nnyo okay. Abaana binamu ataano bano binamu ameka ataano nga bambi tebayambiddwa tebalya mmere ku ssomero kubanga ba orphans ne ngamba abantu bano tulabe nga tuyamba abaana bano bafune mmere to improving grades kuba omwana wava waka nengalo n'olubuto olukalu tagenda kwera na birowoozo kusoma ne mpaka tubawe middle meal tubawe mmere ekyemisana okay. Ne bankola nange memorandum ya myaka 2 nga babawaki wow. Emmere nice. Babawa kawunga okay. Ebijanjaalo n'omuceere oluusi ne byonna emmere okay. Otegera bulungi nnyo era nakakati balya mu mwaka gumu grades zaali vuste ku 3 kati bali kwa 2 wow. Mu mwaka gumu balina abaana 7 okuva ku 15 okuva ku 15 7-5 n'okusoba okay. Kati banoonya bizimbe era bano abasewa ne babongerezaako bulooka ya bizimbe 4 ne bakolera ekiyungu naye kakati nabyo tebikola ki tebimala nti n'abaana b'okukyalo baganda b'abaana bano bajja ku makya bagende banywa ku buugi kubanga waka banaku povate wakaba ki banaku kakati batambula ne bana abaana ne bagenda banywa obuugi kati babaagazisa okusoma onfuna bulungi nnyo fakite batwala ku ssomero buugi kumbe bagenda kusoma ne balya lanchi ne badda owaka okay. Otegera bulungi nnyo kati abaana bayimpruvi nze ekyomukisa omulungi the Indian community nempaamu buli mwaka full scholarships mu ssomero eryo abanaayita abataano babawa full scholarship ssomero lya 1,000,000 okudda ku senior 1 mpaka senior 6 wow. Bagenda jinja we namala abo nekwata ku ssomero eddala liri wano neba wamwe nagulu katale genda olabe ekyaliwo nakakati ekiriwo onfuna bulungi nnyo kubanga tumanyi nti abantu baffe baavu era ebimu kubireese insecurity bwe bwavu nti n'omuzadde gavumenti eremeddwa nate n'omuzadde akoze eki alemeddwa omuzadde newesanga azadde abaana 5-7 kubanga ali fertile basula mu rumu eki empiki bazadde bazasa bakolaki abaana bakolaki empiki ye tv y'omwavu ate talina tv kazanyiwe empiki okitegedde bulungi ate okaleesaako empiki yaki ye tv y'omwavu omubira bulungi kakati abaana obwana buno bugezi bulina social media bulaba ebintu bitambula ku social media balaba pornography olaba pono pono balaba abaana nkubuulira abaana banoonyereza mubawadde gundi essimu zammwe muzireso waka abaana bazikozesezza whatsapp avuze whatsapp abaana balaba tiktok balaba pon
otegera bulungi nyo ne bayiga ebintu kati bawulira tata practically ne mama bali mukola kukikolwa banga tewali kya mbera ya bwavu bali mukalumu kamu tata eye mbera tosobola jikola jejjako poverty mufuna bulungi nyo poverty ekuzizo omukyalo ono omukyalo ono azadde abaana naye olwokuba nti ayagala abaana basome essajja ne lijja lizekwana maama ne mugaa kati njagala kafunda ayagala muwala we unawaayo muwala we ku 10,000 akafunda mbadde sikategedde maama ngategedde otegera bulungi nnyo hii lwasanga nti omwana naye atandise emizeejo mu myaka emito vicious cycle yes of poverty utegera bulungi nnyo kakati netujja netubeera ni abazadde abatafaayo kulaba nti balabirira abaana baabwe okukuzibwa mu Katonda negwe naye walokoka okuze naluka nkuzi nali wa mutawana yesa ate maama ne taata tebankuzanga bano bakuziza twakulya ku kibooko omwana yali unga wakyalo kubeko polisi n'omwana nyini gwe nyini taata omukuba polisi era nina abayekubira ku polisi awo abaana nayonga nze kamba kube muntegeere omwanapolisi omwana atute maama we nti bamukubye nze ŋŋenda nga maama kanzije nezaakira ku polisi otegera bulungi nnyo owabire otya maamawo olwokunenyako owabire otya mwobwana mwe babuuliramu temujja kuleeta nu fujjo nze owange bali buleeta efujjo obwana butatisa okufuuka bukifeesi bukwata peva ne bukuba bwakuba munamawulire munamwe batera kaya naalaba abazungu nakamukuobo bakatta bakatta waliwo owange bata obwana busatu ate nga ababukozesa gasajja gakulu babutuma ne babuteeka mu groups zaabwe nga woovaamu abazadde mutudde amaana bamwe tumbadde time kuba temubafudde mikwano gyammwe gwe omuzadde n'obeera mukambwe nnyo omwana n'otamusembeza omwana ngaeri alina amukozesa ku kifuba waavira mu gurupu eyo bamukuba kumutta kati omwana n'abeera eyo ngene yeerungiya neeri ng'akola ebintu bizibu nnyo tosobola bitegeera ngaali mu P4 P5 P6 mbirabyeko abaana ne batandika okubba olwa scrap afuuse scrap amascaradingi ne batandika n'okubba ebenseni ne batandika okubba esefulya ku kyoto esefulya bazibba nnyo naddala zino ennene bazibba nemmere okisanga wansi esefulya ng'egenzi esefulya w'emutwalo 10 abiri asatu n'okisanga kitunda nusu 5 13 agikubba akubba n'agigira n'agitwalanga scrap abamba zireza zikyayokya n'okukya n'agikulekera wansi kakati abo oluusi ne bakwatibwa waliwo akata ke bakwata abantu ne bakakuba ne bakayiwamu n'amafuta mu kuki ne tukasanga tukabajjako naye nga omwana ono bamukuba luli ne bamutwala ku polisi n'emuta ati akomyewo ne ŋŋenda ku polisi ne babuuza lwaki abaana bano mubata naga honarebo etteeka lya muzibu omwana juvi nayo w'emyaka 12 ali ki criminally responsible otegera bulungi omwana w'12 neka kati abaana bakuze omwana w'12 akuba ekikonde n'olaba abazungu tuwagu kubanga balya bulungi bapeva otegera bulungi nnyo katwetaga okutereza etteeka eryo amendment ekyokubiri waba ali criminally irresponsible kyentegeeza nti tasibibwa tabeera na musango juvenile ate osiko atwalanga juvenile eri juvenile abeera wakati wa myaka 12 ne 18 oyo asibwa nebuno tebusubwa tekalina musango naye ate ababbi bwe bakozesa kati nekagenda nekakalinyisa nekayita mu ddirisa n'okakwata nekasirika bakayigiriza tobakona kyoyogera nekagwayo nekaggulawo webakakwata ng'olitanaba kuyingira omukulu kaweddemu
Obonte gela chengamba. Tebaja kasiba. Ilata kajia kuogelani ya katumie. Nenga baliba duse. Mbuza polisi. Wacha abana banu mubata. Wa miaka 15 lwacha tebwa. Teka. Eteka tedutu kiliza kusaba bantu bana bato na bakulu. Ato wano tetuina wo juvenile cell. Hmm. Ombuna ulunji. Yes, ebibina bya mwe ebirwanyizi bya dembe bijja wano bitugamba anti temusiba bana na bakulu. Abana bayino kwela ne cell yabwe, abataba bayino kwela ne yabwe, na abami bayino kwela ne chi. Yeah. Atenga che chituvu. Ne polisi teziri kodina serage. Emu yabachala. Nabachala bote wanyina. Chala babasubira mu office ya OC. Chitufu. Ontegela bulungi nyo? Ebisinga. Hakati ya unenga anti nedda. Zengo mkulembe zengi na kola antia. Abana baba kuba babata. Bamiya anenga bambi ubongo tibu nakola anti kukula. Chia mkutegeza mkukubu ulila. Nako wano. Nenga no. Kantuke mikwano jange. No nye sente. Tuzimbe juvenile cell. Kuma polisi. Hii. Agenja uli. Hii ana najiteka na kujinja road. Kalina jola wa emabega kujinja road. Simu lala ya kazimba nze. Kusente zange. Nesente za. Gundi yere ya mpane nkoko. Biinzika. Wagaba sivabana. Bampa milioni. Doza vaidi mutano. Wagaba sivabana. Hii bane baba. Siku basiba. Ka detention yako. Kakubali habilitating ilamu. Okendeze kubusungu. Obuva mu community. Ezibadde tantso kutta abaana bano. Owanfuna. Kubanga omwana abadde bba n'akwatibwa nattibwa. Nga tatu bamukwata. Kati bamukwata. Mutwale ku polisi. Polisi muteke mukadde. Kana omwana atendekebwe. Abulirirwe. Ontekera bulungi nnyo. Abereko ne kuna kati. Ategere tu bamukwata. Naye waliba mukutte bamutadde. Naddayo nagante. Hey, mwade mulowooza ki. Nze nkwatibwa. Mama waddeyo sente. Okay. Oteka bulungi. Mm. Tuina obuzibu bwa chair persons. Mm. Kubyalo. Ba chair persons. Mm. Chair persons bavuza ba chair persons. Bajaya abaana banu. Mm. Chair persons nagenda ne mama, naga mwana omwana ono simu bi, simu yayi. Tumumanyi simu simu bi. Niba muta. Oteka bulungi nyo. Police ne yakasente ne chi. Biba dubi yabo chair babi wabi de meeting jitwade na yego. Omubaka Ronald Balimwezo, embozi ye mpavu nyo tucha genia damaso, na imu zikize tuumule. Mbwe tuko mawe tuti, nja gala sewo mkama wangi. Yeah. Onyinyo nyole gwe mchitundu checha nakawa east. Yes. Oluanyi sizo utia. Ne, umenyiwa amateeka. Neanza. Nga tuko miwafta.